chao government elabula banamaje tutegenda kuba liso oba oli munene wenkana wa wenkana chi nadala ekitongole ekya UPDF ekya AMI ekya maje okwenyigira mu mivuyo mukola efujjo nolwekyo nga bino ebyogerwa ne mukulu David Ssenkyusa oba tujifuza tukivumirira era gavumenti etandise jjo okumukolako eggulu teligenda kugwa lwakuba Ssenkyusa bamukutte bagenda musiba mu mbuga z'amateeka awabirwa omusango eggulu teligenda kugwa ekyo bannayuganda balina okimanya nti mu uganda mu mateeka mu uganda tewali munene tewali mutono Ssenkyusa tugenda mukolako abire ekyokulabirako baofisa abalala mu polisi mu prisons mu intelligence kubanga bwetunakikiriza bagenderos okujja okwetaba mu mivuyo mu byobufuzi tujja kuba tetulina njawulo ne Burundi ne Somalia ne Syria ne Libya ya Gaddafi tetujja kuba tetuna mu njawulo. On the arrest of the genocide, I cannot comment on that because now that's a matter before court. And the question, why now? Yes, the Bible also says, I think it is Ecclesiastes 3:1, that there is a time for everything. So if it was this time, it is this time. The rest, I think the court will proceed.